n'abatuuze ku kyalo Wakisi Central mu disitulikiti y'e Buikwe basobeddwa oluvannyuma lw'omusamize okukakkana ku mukyala we n'amusala obulago n'engalo ng'entabwe eva ku kugaba bifi bya nnyama bibiri. Motwali bwalibayo w'emyaka 8 omusamize era nga mutuuze wa Kisi Central bwiku yakakanya ku mukyalo we Mariam nakanja ku namusala obulago n'engalo olw'obutakanya maka gaabwe. Motwali bw'okusala mukaziwe evudde ku mugenyi yakyadde ewa mutwali bwa okumwa ebifi by'ennyama bibiri ng'ate mutwali bwa tannafuna. Ekyavuddeko ebyo byonna kuwa sisita wange bifi by'ennyama bibiri. Kyekyamuyongeza. Abaana babo okuli Eudas Beda w'emyaka 14 ne mwannyina Igumu Muniiri w'emyaka 14 ne bategeeza nga tata waabwe bwe yakomyewo era olwavudde ku piki n'atandika okuyomba ng'abagolera nnyaabwe. Olwo yabadde asala endagala tata n'ayomba maama n'amugamba oyo tomuddamu ajja kusituka awakukubi n'abireka. Abaana bawadde obujulizi ku kitaabwe nti yasoose kuyomba era ekyaddirire ku bbanyaabwe eyabadde ayubuluza endagala okufumba ekyeggulo ngeno wamusikasikanya okumutwala mu ssabo. Naye nga taata yeyansaze maama muneno ne muneno yakoze maama abadde akutte bw'ati akaso taata n'akwata n'anyoleza bw'ati n'amusala. Taata yeyasaze oba maama yeyasaze? Taata yeyasaze. Bategeeza nga bakisiza okukakanya kitaabwe nga buteerere ye mulirwana we lamulati namuli ategeeza nga baluddewo okumanya oluto olwawadde lugenda mumaaso kubanga ebijyano gyesudde namuli ategeeza nga byasanze omusamize mutwalibo ng'akuba bubi nnyo mukazi we. Nawe nasembeddwe nendabanga sijja kusobola kubataasa nayise neibaaeryo. Obutabanguko buli lwe bubeera mu maka abaana be bakosebwa ennyo. Yamusaze wano na wano musajja aludde ng'asaba sirigi omukazi tamuwa. Omusamize bw'atuusiddwa ku poliisi asinga okukola obusolosolo n'okulagira abasirikale balimu kuba kukibamubuuza kubanga ensonga za famire ye nga si za poliisi. Twawule capati n'ekabalagala so si kuba nti buli kye bateeka mu butto aba capati kiringa katinga gwe bw'oyambadde yunifoomu obuntu bw'ayita awo bw'ati abasirikale bayisawo nga bagenda kubba naye nga buli musirikale muddu. Asabye poliisi okumujja kempi kubanga tayinza kudduka era ntegeeza nga mukyala we bw'alitamuwa kitiibwa omuliro okugaba emmere gy'abadde agula. Nodda nga batudde kikosi bali kulya bali kunywa noddamu n'ofuluma bw'oti n'okomawo era n'atakuwa kwe kwavudde olutalo ne mugamba naye gwe wabaki atampa mmere nze ndi mulwadde wa sukaali bw'ondwisawo okulya kuba sukaali saawa yenna akusaba kugira ki kulya. Ategeeza nti tannafumita ku mukyala we wadde okumutuusa kisako kyonna era omukyala yennyini yeesaze akambe. Kati bw'akwata endagala bw'ati n'ayimuka n'ekiseera abadde agenda kukinkubawo wano kwe kukikwatako akasaako katono keewetamu nekamuddakuno ng'mwennyini akakutte bw'ati nekamusalawo kati osi zino zengoye zinabadde musinga nabadde nze mufumise gwandi nsambukidde. Bino bedda bigenda mu maaso nga kuli okulondoola n'okukwata abasamizi yabafere mu disitulikiti y'Buikwe ne Kayunga Sulaiman Kakerewe nga yeetala. Poliisi ne Kakerewe bakutte omusajja ne bagenda mu maka ge okwazaayo eno bajja ebisi bye bagamba nti yakusiza okusala omukyala. Ngedde ne tusangayo ebintu nga bino tugese ng'akabazi kano akatakkirizibwa kubeera mu mbuga ne tulaba n'ekisonga kino eky'obulabe kiyinza okufumita omuntu singa bafunye obutakkaanya. Yina kanja kasebe poliisi okugalira bba olw'ebisago byamutuusizaako inspekita Richard Sento nga akulira poliisi Wakisi ategeeza nga omusamizi bagenda okuliwako omusango ogw'obutemu. Tulina mu buvunaana tumutwale mu kkooti naye eyakyaleese obutabanguko mu maka kyaviidde ku mugenyi eyakyadde nga muganda w'omukyala oluvannyuma lw'okumujulira enva nti yamuwadde ebifi bibiri ebyanyiza omusajja. Emmanuel Balukusa yakusakidde Green ku Bukedde TV.